Kare, mbalamsiza mwebale kubela nyo, mwebale na kumagana, no kuangala je muangalira. Abalenzi bali, badansa, Judge Alex Mukuru beyavumye, mubajukira, beyagambye ko kuunya n'abalangira okumunyirira ennyo, katabo ogebe yagaye munya, mumunyiridde. Banda batazi baganyiza mboga ya mukuru, bategedde, naye bawunya. Bruno Kigundu n'abayimbi abalala Bruno K ne DJ Roja ndowooza bavuddeyo ku spearheading omulimu abayimbi bangi nnyo bavumiridde nnyo abaana bavumiridde nnyo Alex Mukuru abayimbi naddala kati Bruno K avuddeyo n'asaba omuntu yenna alina contact z'abo abaana azimuwe kye kisoka kya byonna yagambye nti agenda kubakwata abateke mu video ye ejja ayagala abateke mu video ye baheadlining e video ye basobole okubanga bavaako ekyo ekintu kubanga ebintu bya social media byajja obutamiti buvaayo Bruno agambye nti ekyo kijja kukosa nnyo abaana abo gye bali genda mu maaso beetaaga okukumaakuma kiyinza okubakosa psychologically talent eyo tuyinza ogifiirwa so nga ate tomanya yandivuddemu omulamwa so n'agamba nti ayagala omuntu yenna amanya abaana bano bwe bali abamunoonyeze abawe ennamba y'essimu ba muvube okola nti munoonya abaana bano mbasembereze Bruno K asobole okubanga abayamba abateke mu vidiyo befeaturingemu then n'akubiriza n'abantu abalala ndabyeko bafiye bateekayo posts balide Jasmine bagunede official n'abasigadde abembi bangi bavuddeyo okugeza okubanga bayamba abaana bano baagala bakwateko balabike nti baba sondera ku ngoye baba sondera ku byokwambala costume n'ebirala sabuni wegwe yabalangidde okunaaba n'ebisigadde nga bagamba nti munange haso ya music bonga abayimbi bagambye haso ya music nzibu be bamanje bava yabatu bo bagambye nti Alex Mukuru yandibadde asooka ne yeebuuza nti lwaki abaana bano bazze ku stage nga bawunya kye kisukulu kya byonna abanywi tebatebenanga sabuni oba okitegeera kati zino talent show ze muleta ku seti olumamu mulese muwa muyolesa kitone ba muzika kitone na yenga abantu tebabadde basanyufu yadde n'akatono nga bw'okiwulira ku nsonga zino ez'abaana bano ya kati Bruno K n'abayimbi bana bavuddeyo babe ku kampeni bakolera bana abaana babe ku kibabasondera munange ebintu omukisa gye mugijja in a disguise oba bakita batya omukisa in a disguise 100% disguise wewe uzokusirimanya bulungi naye emikisa gijimu gijja ne gujjamu okusaaga ne guyitiramu awo munnage n'ofuko w'amanyi kati bana abaana batrendi ze bambi eyinza okuba nga yentandikwa y'okukyuka ku bulamu bwabwe ku lw'ebigambo ebyo Alex Mukuru bye yabagambye bangi bamuvumye ba Raymond Sulfa n'abasigadde kati kampeeni ya social media etambula mpolampola abaana bano basobole okuba nga bayambibwa basobole okuba nga bayibwa kasente baba ko kire kibatuusibwako obulambu bwekyuke waleme kuba wabiganda kale katubateremu essaala abaana abo mu banoonyi era nakunta kutoba kutogera mu connecting eno n'omwana Bruno K n'abayimbi abalala bajja kuba ko kye babatoolera babatoolere kasente ku ngoye babateekeko mu video zaabwe n'ebirala abaana bano you never know they will become champions bakenzo gye bavudde ku street eyo osanga nabo bawunyanga bano kale kyekyo nze basomaani we balinyo kwanga mutugoberera.